naye nga practice oba obumanyirivu bwekyo okwogera ne Katonda ng'ate n'oyogera n'abantu, obwo bumanyirivu oba okutendekebwa kwekyo obufuna eno mu kusaba mu mutima, kwoba weemanyiza ng'osaba mu mutima, w'obeera mu mirimu gyo, ng'obeera osaba, obeera oba olina gy'olaga oli mu takisi, obeera osaba mu mutima, eno osobola okuba ng'onyumya n'abantu naye nga ne mu mutima gwo weemanyiza okusaba. N'otuuka ekiseera n'oba nga ng'eyeerabidde okusaba, ne mu mutima gwo owulira ekintu kigenda mu maaso kisaba kisaba. Ne Yesu Kristo empuliziganya bwetyo weebeera. Obumanyirivu oba okutendekebwa oba okufuna wano ng'osaba wekka mu mutima, nga weemanyiza okozesa omutima gwo okusaba. Bino pasita abadde abibuulira omwami ono, omulaga nti enkolagana ne Mukama Katonda y'amaanyi nnyo okusinga bwe tusuubira. Kati ate nga bw'osukkaawo n'oba ng'eddoboozi lya Yesu Kristo oliwulira bulungi, otandika okuzuula nti engeri gy'atwagala esukkuluma kukumanya n'amagezi g'obutonde bwaffe ng'abantu. Kubanga okwagala kwe kw'amaanyi nnyo, kuba mu Bayibuli tusoma nti tulaba omutume Pawulo yagezanga nnyo okwagala kwa Mukama Katonda ng'akugezanga omukyala w'ayinza okwagala omwami we. Kubanga wano ku nsi enkolagana emu ekyasinze okuba ey'amaanyi yeyo enkolagana eri wakati w'omwami n'omukyala. Kati omutume Pawulo yakozesanga ekyokulabirako bwe kityo. Bw'osoma mu Ephesians chapter 5 verse 23 ne 24, bw'osoma mu Ephesians chapter 5 verse 31 ne 32, olaba nti bakozesanga nnyo enkola nga boogera ku mwami n'omukyala, bajja kubeera omuntu omu. Naye ate oluddako na kati nga Ephesians chapter 5 verse 31 olaba nti boogera omukyala n'omwami bajja kubeera omuntu omu, naye mu verse 32 era n'olaba omutume ng'agamba naye ekyo akirese nga kyama ekikusike, naye ali mu kutegeeza Yesu Kristo n'ekkanisa. Kati enkolagana otandika okuzuula nti okwagala Yesu Kristo kwalina naffe kw'amaanyi nnyo, nti ali kumpi nnyo naffe n'okusinga olususulo. W'oba olina enkolagana naye otandika okulaba nti okwagala kwatwagala n'obumu bwe tulina omukwano gwa maanyi nnyo, ali kumpi nnyo naffe n'okusinga olususulo. Ekyo okizuula enkolagana yo ng'egenda ekula, era okizuula nti kugamba yatuyita tube n'enkolagana naye, enkolagana esingira ddala nga w'onaabeera ne mukyala oba mwami wo, y'enkolagana Yesu Kristo. Naye ng'ekyo kyama kikusike, okizuula ozze onoonya enkolagana naye era ng'ekula. Era enkolagana eno gyegenda ekula olina ebyama by'otandika okutegeera nga biva mu nkolagana yo gwe naye, nga bw'onaayagala omuntu ne mwagalana ne mumanyigana, n'otandika okubaako ebyama by'ozuula nga yabigamba nga biva ku nkolagana gy'alina naawe, evuddeko okwesiga okutuuka okwesigana ebyama bye. Bino pasita yabadde abibuulira omwami ono ategeere nti okwatula obulokole si kye kisembayo, wabula oba otandise butandisi olugendo olw'enkolagana ne Mukama waffe Yesu Kristo. Era pasita yabuulidde omwami ono n'amugamba okugeza gy'okoma okubeera ne Mukama enkolagana Yesu Kristo, otuuka n'okizuula nti ali mu ffe, ateekamu okwagala kwe naye, engeri gy'atwagalamu, okutambulira obutambulizi mu butuukirivu. Omuntu yenna w'atambulira mu butuukirivu, omwoyo gwo gugenda waggulu mu ggulu. Bw'okola ekintu kati ng'okusaba, okusinza, okusoma Bayibuli, naye ng'okulembeddwa Mwoyo Mutukuvu mukola ekintu ekyo, sipiriti yo egenda waggulu mu ggulu. Kati waggulu gy'egenda w'eba etambula mu ggulu, buli weyalibadde nga weereka ebigere weekolawo ennimiro, buli w'oyita bw'oti weekola ennimiro ejja ekkubo nga bw'ozootambula bw'oti, ennimiro eyo ng'ekulamu obumuli obulungi obulina obuwoowo obulungi. Kati Yesu Kristo ajja kuvaako emabega ng'anoga obumuli obwo ng'ayina essanyu, ng'ayimba, ng'akuyita mugole wange, era obumuli obuvaamu kwegamba obuwoowo obulungi. Ekyo ng'oli mu kwegamba ekyo kibeerawo ng'otambulira mu butuukirivu. Era y'ensonga lwaki ebibala by'obutuukirivu bya lubeerera mirembe na mirembe, ebyo by'okola mu butuukirivu.
era bajja kulaga ennimiro eyo. Okwagala kwatwagala kusukkuluma amagezi gaffe, era okwagala kwatwagala kuva mu nko okutegeera obutegeezi kuva mu nkolagana yo ng'egenze ekula ne Yesu Kristo oyo ali munda mu ffe. Otandika okutegeera nti waddala kuba gy'oko mumutegeera asobola okukwatako wano ku mutwe. Oyinza okuba oba olusi oba obava kuwulira abantu njiri oba olina kyokoze, nakukwatako wano ku ttama, nakwegamba nga omwana omuto, nga onaakwata ku mwana omuto wano ku ttama olw'essanyu n'omukwatako ku mutwe. Oluusi no akalevu kwegamba naleeta akalevu n'akateeka wano ku mutwe gwo kwegamba nga musanyufu, kubanga obutuukirivu bw'otambulira mu butuukirivu muvaamu munda mu gwe, mwoyo gwo mu sipiriti yo muvaamu obuwoowo obulungi, ne bwambukira ddala ne bugenda paka mu nnyumba ye, paka mu kisenge kye waatuula, entebe ye ey'ekisawo eri mu ggulu. Era ye okwagala kukwiga kusukkuluma kye, kubanga kuleeta okumanya n'okutegeera n'obumanyirivu obupya obutali bwa nsi eno. Era okizuula nti okwagala kwe kwegamba oyinza ekintu ky'oyinza okugezaako wano ku nsi, kwagala kuli ku wakati wa mukyala na mwami. Era olwo lw'otegeera lwaki Mukama yakozesa ebyokulabirako nga mu Matayo 25 olunyiriri lw'ekkumi, olaba Katonda lwaki yakozesa ebyokulabirako ng'ebya abawala ekkumi abaali balinda omugole waabwe okujja. Era awo otandika okutegeera lwaki mu kubikkulirwa chapter 19 olaba verse 7 awo ne verse 9 Mukama ayogera ku mbaga ey'omwana gw'endiga, embaga nga yeye mugole, ekkanisa ye mugole omukyala, naye nga yeye mugole omusajja, ekkanisa ye mugole omukyala. Okwagala kwa Yesu Kristo bwe kutyo bwe kuli, gy'okoma okumusemberera olabira ddala okwagala kuno. Era gy'okoma okumumanya otandika okulaba nti erinnya lyo, okwogera obwogeza erinnya lyo ggwe mukwano gwe, erinnya lye lyokka lirimu akawoowo akalungi. Mu Bayibuli bakayita perfume, erinnya lye lyokka lirimu akawoowo akalungi, perfume. Ekyo ky'olaba mu kitabo ekisinga okwogera ku kwagala, okwagala kwegamba okw'abantu abaagala n'ennyo ng'ate bali bumu, kye kitabo eky'ennyimba, ekitabo eky'ennyimba. Bw'otunula mu kitabo ky'ennyimba ddala mu verse 1, ekitabo ky'ennyimba n'olaba chapter 1 verse 3 oba n'olaba chapter 1 verse 12 olaba okwagala kwenjogerako. Okwagala kuno okw'ennyimba oba nga tonatuuka ku ddaala liri n'osoma ekitabo ky'ennyimba, mukwano oyinza obutakitegeera, go ge mazima. Kubanga kwogera kwagala okw'amaanyi naye nga kwogera kwagala kwogera kwagala okulimu ebyama ebikusike ebirimu okumanya n'okutegeera n'obumanyirivu obupya obw'okwagala kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era ojja kulaba mu kitabo era ekyo eky'ennyimba chapter 4 verse 16 Mukama ayogera ku nnimiro, ennimiro gy'egambyeko omuntu omutuukirivu, omwoyo gwe ogenda waggulu mu ggulu, wonna w'oyita ebigere byo walirinnya ebigere byo ne balaba oba w'oyise wakolawo ennimiro, ennimiro eno erimu obumuli obulungi. Kati Mukama Yesu Kristo ajja abunoga, ajja abunoga. Era wabanga ali munda mu ggwe ng'otandise omulaba, ng'osobola n'okutegeera nti kati ali mukuseka, kati ankutteko wano, kati ali kukola bw'ati, otandika okumanya okwagala okwogerwako mu Song of Songs, kwagala kw'amaanyi okusinga okumanya kwaffe n'okutegeera kw'obutonde bwaffe ng'abantu. Kwagala kwa njawulo, kupya nnyo ku ntegeera yaffe ab'oku nsi, guge mazima. Kubanga ongeri gy'atwagala okwogera obwogeza erinnya lyo, ye awulira buwoowo nga perfume. Naye ekyo kyogerwako mu kitabo ky'ennyimba chapter 4 verse 16 erinnya lyo lyokka. Otandika okumanya kwegamba ebikolwa bye ng'ali munda mu ggwe, omanya kati ali mu kuseka, kati kwegamba kati akuguddeko mu bulago, kati kwegamba aguddeko mu kifuba, si mu bulago naye okugwanga mu kifuba bw'ati. Osobola okumanya kati ali mu kaaba naye ng'omutwe agutadde ku nze. Otandika okulaba okwagala okw'enjawulo okusukkuluma amagezi gaffe aga wano ku nsi, kubanga atwagala nnyo. Era y'ensonga lwaki olaba mu Bayibuli okwagala kwe akugeza nnyo ku mwami n'omukyala. Y'ensonga lwaki we tuva wano ku nsi ne tugenda mu ggulu, omukolo ogugenda okusooka egenda kuba mbaga ey'omwana gw'endiga, ng'ekkanisa ye Mukama ffe mugole omusajja,
nga ekanisa gwe bagezaako nga mugolo omukyala era atuyita baagalwabe ekanisa abayita baagalwabwe oba ekanisa agiyita omwagalwawe so nga ate ba intercessor abagenda ebuziba mukulana entalo abo abayita bazirabe atwagala nnyo okusinga we tusuubira ate kwagala kwe buli muntu amuzuule amumanye era amanye okwagala kwe kwayina gye tuli n'ebyama ebikulimu n'okumanya n'okutegeera okupya okuli mu kwagala okwo era ojja kutegeera lwaki akozesa nnyo ekintu ekyo ekyembaga ekyembaga akozesa nnyo ekintu ekyo ekyembaga era ne mu ngero ze zeyageranga yakozesa nnyo embaga kuba gy'okoma okumunoonya n'enkolagana otandika okumanya okwagala kwe gye tuli okw'amaanyi kugamba okw'enjawulo okw'enjawulo buli woyita bwoti ng'otambulira mutuukirivu oba woova waba weetondawo ennimiro kati yajja atambuliramu eyo nnimiro n'anoga obumuli obwo n'akola ki naye nga ebyo bisukuluma amagezi gaffe mutonde bwaffe owa naye nga mwoyo mutukuvu asobola okukuyambako n'otegeera buli kimu buli kimu buli kimu kuba nze ate nyinza okuba sisobodde nakunyonnyola bulungi naye ng'ate mukama asobola n'okukulaga ate ebisingirawo ddala n'okitegeera ddala naye nga olina kumunoonya n'oyongera omumutegeera n'oyongera okuba atwagala nnyo era okwagala kwe tekukoma era tewali kiyinza kwawukanya muntu yenna nakwagala kwe kasita oba ng'osazeewo omugobeera otambulire mutuukirivu n'okwenenya mu bufunze pasita yabadde abuulira omwami nti okwatula nti olokose eba ntandikwa ey'okumanya okwagala kwe okw'enjawulo okusukkuluma amagezi gaffe ag'abantu okwagala okw'enjawulo era ojja awo okizuulira nti mutuufu twetaaga mukama tuteekeko ekisa tufune abantu abasobola otusomesa nze nganze mpulira njagala omuntu gwe nsobola okulaba nayongera okunsomesa kukwagala kwa yesu kristo nenjogero kugamba nenyongera okumumanya n'okumutegeera naye kenyini obumanyirivu obwo nembufuna nga njagala kwega wewava n'obugumu n'okukkiriza kwaffe okweyongera kubanga yesu kristo ye yekka abeerawo lubeerera era yeyagaba ekirabo ekyobulamu obutaggwaawo eri abo bokka abatambulira mu butuukirivu mu kugondera eddoboozi lye abeenenya nga bakoze ensobi abo abasaba nga tebakoowa beba bagenda okulaba okwagala oku kwembadde enjogerako n'okufuna obumanyirivu bwako kuba kino ekintu kya bumanyirivu oba okiyitamu n'olyoka okimanya okiyitamu n'olyoka atilisiti otandika okukimanyako kati ate n'omulala waakubuulira ate n'okyebuuzaako ne ku mulala naye nga okikwataganya naawe kennyini ky'owulira munda mu ggwe naye mu bufunze okwatula obulokozi si kyekyokka naye okwagala kulimu ebintu bingi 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 nnyo era mu kwagala kwe wootegeera lwaki mukama ayogera nnyo ku kyoto kuba olaba nti ekyoto ebintu bye baateekanga ku kyoto kuwaayo saddaaka omukka ne gugenda waggulu ogwo omukka gwajjanga nga bw'olaba obuwoowo obulungi mu nnyumba ya mukama kati naye bw'otambulira mu butuukirivu era bwe kibeera obuwoowo obulungi bujja erinnya lyo lyokka kyovola dimoni teziyinza kwogera linnya lyo bw'oba oli musajja wa katonda oba mukyala wa katonda dimoni teziyinza kwogera linnya lyo we ziba zoogeraku gwe zigamba omusajja oli kaabe yesu kristo tezoogera linnya lye we ziba zoogera zigamba oyo oyo abeera waggulu oyo mukama wammwe tezoogera linnya lye kubanga erinnya lye lyokka buwoowo bulungi kyekyo mu kitabo ky'ennyimba kye boogera mu chapita ey'okuna olunyiriri lwa 16 awo boogera ku nnimiro eyo kugamba etondebwawo ng'otambulira mu butuukirivu naye ng'oyo yenna agoberera mukama yesu kristu ng'olina okuyaayana enkolagana yo naye yeyongere ojja kizuula nti okwagala kwe kusukkuluma kye tubadde tulowooza ate ojja kulaba nti waddala ali munda mu ffe era ojja okoma okumunoonya otandika okumanya nti kati ali munda mu nze kati essaawa zino ali mu kuseka kati essaawa zino anguddeko mu kifuba kati essaawa zino kwegamba okwagala kwe nga woolaba ekwogerwako mu nnyimba
bwe atwagala nnyo, ayagala buli kimu ebintu ebirungi ebikusesa, ayagala ab'ekitundu ku byo. Buli siga nti we tuba tufunye ebizibu, we tuba tuddukira gyali, essaawa eyo abeere wa mugaso nnyo. Oba owulidde amawulire amabi, ofukamira ogambe Mukama gwe gwe neesiga, naye ng'osose kulinda kufuna mawulire mabi. Ayagala buli kamu, buli kirowoozo kye tulowooza ayagala agabane naffe. Ekintu kyonna ekikusesa, ayagala abeere ekitundu, kyonna ekikunyiziza, ayagala kugamba oteese naye ki ky'ogenda okukola maaso, ki ky'oddako, oli ng'agambye ekisesa oba ekinyiiza, ekintu kyonna Mukama asaaga n'okusaaga, mulungi nnyo okusinga ne kye twali tusuubira, oba nzinga nze kye nali nsuubira. Kati ebyo bye bimu ku mwami bye yabadde addamu ekibuuzo kye bambuuza nti okwatula obulokozi kyokka kimala. N'agezaako omulaga nti gy'okoma enkolagana y'okunywera wakyaliwo ebintu bingi, era n'amuddamu n'amujjukiza ekyokulabirako nti mu ggulu kumpi ne Mukama w'omuva, okuva ku ntebe Mukama w'atudde waliwo ebitonde ebyo bina ebimwetoolodde. Ne wabaawo abakadde 24 elders, ne wabaawo abalala abamusinza. Kati gy'okoma okumusemberera oba otandika okulaba ebintu bingi eby'enjawulo. Kati ne mwoyo wekiri gy'okoma okumunoonya, Mukama tali azaamaanya. Gy'okoma okumunoonya era toyinza kubeera nga balala ku lw'ekitiibwa kya Katonda, tosobola, kubanga buli ky'okola kirina empeera ey'olubeerera mirembe na mirembe. Ebi kuba Mukama bwe bulamu, ekigambo kyokka kyoyogera kirina obulamu mirembe na mirembe. Ebikolwa byonna by'okola eby'obutuukirivu birina ebibala byabyo bibeerawo mirembe na mirembe. Mukama bakuume. Kati ekibuuzo we kityo ekyasoose omwami gwe yakizzeemu, omwami kyabadde abuuza nti bw'olokoka kugamba kiba tekimala, ekituufu kiri nti bw'olokoka obanga atandise obutandisa olugendo, obanga atandise obutandisa olugendo, naye ng'oba ofunye essuubi era oba otegeezezza wenna n'omutima gwo ng'otegedde munda mu ggwe, era munda mu ggwe omusaayi gwe gukyusibwa buli kimu, DNA yonna ekyuka kasita okkiriza Yesu Kristu olungolokose. Naye oba otandise lugendo, oba ofunye omusaayi omupya munda mu ggwe, kati ng'olina okutandika olugendo okutambula obulamu okusinziira ku butonde n'ekikula ky'omusaayi ogwo gwa Kristu ogukuzzeemu. Oba olina okutandika obulamu obwo, kubanga oba obaddeko obulamu buli obulala obw'ensi, kati ate ng'olina okutambula obulamu buno lwe lugendo olwo Sitaani lwagezaako okulemesa. Kati omwami ekibuuzo ekirala kye yabuuza pasita, ekyo ekya abantu kwegamba abalyanga n'osanga oli ng'ali ettaka era nga limuwoomera, oli ng'alyanga obuwunga obubisi, ebintu bingi osobola okulaba oli ye ng'ayagala nnyo okuluma, oba engoye, oba jiita, oba kikwegamba oli n'abanga obulusi ayagala nnyo okunyiriza, oba amafuta n'atukuba n'oganywa n'ogakombako, oba sabbuuni, rabba, bipapula. Ebintu bino bye njogera bana ebituufu, ebintu bingi nnyo, naye ng'omuntu ekintu ayagala kivaako, kagubere mwenge gwennyini ng'oli ayagala guvaako, naye nga ekyoyoyo ekimulimu ate kisukkuluma obusobozi bwe ng'omuntu, kabibere ebiragalalagala ng'enjaga, ng'omuntu tasobola kivaako ye nga ye, naye ng'amaanyi ga Yesu Kristu gasobola, ng'era munda mu ye mubamu ekyo, mubamu kanjire demoni nga ye yagala okunya ekyo ekintu, nga ye buli lweyoya yereetera ono ayina ojjuwa, ng'era mu nsi ey'omwoyo demoni kweragira demoni endala nti ono nze mufuga, kati nyinza omugamba genda onywe kino, nyinza omugamba kati genda onywe kino, naye ye nga ye bambi nga talina kyafunamu. Naye nga ekyoyoyo bw'aba ayagala okulya ekintu ekyo oba okunywa ekintu ekyo, ekyoyoyo kiba ky'amaanyi nnyo, naye nga eba dimoni era esobola okugobwa n'egenda, era nga ekyoyoyo ekyo kiba kizze, osobola okuba ng'olina ekintu ky'oyagala okulya kitasaanye kuliibwa oba ttaka oba ki, naye nga ate gy'okoma okulya ekintu ekyo appetite y'emmere ya bulijjo ebula, appetite y'emmere ya bulijjo ebula. Naye ng'ate ebintu ebimu w'ojjukira engeri gye kyatandika, oluusi wawulira bulizi kunyiriza kintu ekyo, kuba dimoni ewo eba erumba omuntu
oliyinza kubeera awo nawunyiriza bunyiriza oba ttaka oba bipapula nakikwata waati nakyetegereza kati mu kwongera okukiteekako ebirowoozo bye natandika okuwulira oba akawoo akalungi nga bakiwunya nga kyakulya nakombako nakola okukakana mpolampola nga atandisa okuliira ddala ettaka ngaatambula nalyo ne mu nsawo oba biki ebintu ebiryo oba bipapula ebintu bino byenjogerako bituufu era wali abantu bangi bambi abali mu busibe nga bintu webiti alina ekintu kyalya nga si kya bulijjo ate abamu bamanyi ensibuko yaabyo ajja atya okulya ebintu ebyo kuba abamu ayinza okuba katugeze alina endagaano zeyakola n'omulabe ne sitaani oluusi ngaalimbibwalimbibwa kati mu kwagala bivaamu sitaani n'amuteekako ekibonerezo ky'omuze ogwo okulya ekyo ekintu ekitali kituufu oba ttaka oba bipapula oba ki nga kimuwoomera nnyo nga sitaani ekyo kyayamuwadde nga ekibonerezo olw'okuvaayo obutaweereza sitaani kati ng'omuntu waati okuwona oba okufuna deliverance alina okusooka n'ayatula ebintu ebyo byonna kuba aba bimanyi kati ati n'oba onoono nga kyajja bambi tamanyi tajjukira na ngeri gye kyajjamu nga yeesanga bwesanzi ng'alina ekintu kyagala okulya oba okunywa ekitali kituufu naye n'atuuka okwagala okkivaako nga tekikyasoboka nga ne bwagezaako eddagala terisobola kubanga ekyakireetamu si ddagala alina okubakuba ng'ate si kirwadde mbu ojja kgenda mu ddwaliro nga kintu kya mwoyo era alina kirwanyisa nakyakulwanyisa kya mwoyo na kigambo kya Katonda ate n'ekigambo kya Katonda kiba kyakulwanyisa nga kiri mu mikono gya mwoyo mutukuvu ekigambo kya Katonda yensonga lwaki si buli agamba wonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo ojja kuwonyezebwa kirina okuba nga kikulembeddwa mwoyo mutukuvu kuba ffe abantu olina obusobozi obwogera n'akamwa ke eddoboozi ne lifuluma naye enkyukakyuka ebeerawo nga mwoyo mutukuvu ali munda mu ggwe yakola enjawulo mwoyo mutukuvu aba munda mu ggwe yakola enjawulo kiringa kubuulira kigambo kya Katonda ekigambo kya Katonda omuntu yenna asobola okkibuulira naye ekigambo kya Katonda okwegamba okujjanjaba amabwa agabeera ku mitima ne kiddaabiriza ebbeere liri ku mutima ne ku mwoyo gw'omuntu ne guzzibwa bujja kino ne wabaawo enjawulo kirina okuba nga kiriko omwoyo mutukuvu oyo aleeta Yesu Kristo mu nsonga eyo n'abaako enjawulo gy'akola naye wekiba tekiriko omwoyo mutukuvu obanga abuulira abantu ebigambo ebizzaamu amaanyi n'osoma n'ennyiriri okukulembera ebigambo ebyo ebizzaamu amaanyi olwo ekigambo kiba tekiriko omwoyo mutukuvu naye ng'omuntu kiyinza omuzzaamu amaanyi n'osomayo n'ennyiriri naye nga tekigenda kuddaabiriza bwa liri ku mutima na ku mwoyo bwe kityo bwe kibeera omuntu abanga ali ebintu ebiti ebitasaanidde oba ttaka oba bipapula naye ng'amanyi byava ku ndagaano zeyakola ne sitaani oyo aba alina kusooka kwatula ate ne balyoka bamusabira alina okusooka n'atula ebibi bye byonna ddala n'ekyo ekyaviirako ekyo kuba aba akimanyi kati ate waliwo oluusi nga oli nga mwana muto nga dimoni yajja buzzi n'etandika omuleetera okukola ebintu ebyo naye ng'oluusi ensibuko yaabyo oba oluusi kiri mu famire oba alina omuntu atali mutuufu eyamuwa ekyokulya omwana n'akikiriza oba ekirabo naye nga n'omuntu oyo tamujjukira oluusi ayinza okuba omwana oba yali muto omuntu owa sitaani n'ajja oba omulogo n'amusitulako n'abako ebintu bye yalaamirizaawo bonna bye bataamanya abaaliwo naye nga ye eyakikola yakitegeera kati ebintu ebityo ebibaawo n'osa omwana ng'ali ettaka aba ayagala nnyo oba kunywa mafuta oba biragala naye nga bambi omuntu oyo teyetaaga na kusekerera naye just yeetaaga buyambi kumusabira ebintu ebibaawo eyeba dimoni era ezo dimoni bwezityo zeziwa n'abantu amaanyi ag'enjawulo bowulira abali ejjirita abali egiraasi eyeba dimoni ebeera mwoyo omuntu gw'oyinza okuyita omufuusa oba akola magiki dimoni zezo zezimu kati bwa olw'okuba abakimanyi nti dimoni ye mulimu anoonyereza dimoni eyo ebyokulya byeyagala bagiwe ekule n'agenda mu balogo ne bamuyigiriza essala zaalaamiriza kati ogwo muze ne gukulira ddala n'atandika okulya empiso biki kati abantu nga beewuunya alya etya empiso ne zitamu kati ye n'atandika kikola mu ssente naye nga munda mu ye aba akimanyi mbw asinza sitaani kati abo bebafuusa naye ng'omuntu wa bulijjo owesanga ng'olya ebintu ebityo nga bikuwomera eyeba dimoni ng'era yeetaaga kusabira kubanga eyo dimoni eba ekikozesanga kwegamba eba erina omulimu gwekola gy'okoma okulya ebintu ebyo eba erina omulimu gwekola mu bwakabaka bwa sitaani
era omuntu ng'alya ebintu ebyo dimoni eba epulaninga kumutta ng'era ekosa bintu ebyo byalya kuba sikya bulijjo kuba oba otandika okuteeka mu lubutolyo mu lutolo ebintu ebitali bituufu ng'ate tolina apeteeti ya mmere. Bino pasita yabadde abinyonnyola omwami kuba yaleese ekibuuzo ekikwatako n'ebintu ebyo abantu abali ebintu ebyo kuga kiyinza bakuwonyezebwa kitya webityo webibeera. Oluusi ne bano abantu abakola magic n'ogendayo n'omulaba ng'alya empiso ng'alya girita ng'alya giraasi waliwo ababalaba n'amwegomba era wamala omulaba n'agenda n'amugamba ssebo omufuusa nkoze ntya nangu okufuna amaanyi bwe gatyo ndya ebintu ebyo kati walaba abaagala abo ng'abayingizamu ebyo ebintu bya sitaani eby'ekirogo ng'akubuulira emitendera essaala z'olina okusaba ebintu by'olina okulaamiriza bw'obikkiriza ng'omwoyo gwe sitaani aba amukosezza okuwangula omwoyo gwe oguzza ku ludda lwa sitaani kuba waliwo abalaba abafuusa n'addayo n'anoonyereza nnyo naye afunye atya amaanyi bwe gatyo. Demon waste was oluusi zikozesa ebintu ebyo okuwangula emyoyo okudda ewa sitaani naye ebyo bireetera omuntu obutayagala mmere ya bulijjo abantu webatyo baba beetaaga kuyamba buyambi kubanga ekyoyoyo ekibabeeramu okwagala okulya ekyo oba okunywa ekyo kitali kituufu ekyoyoyo ekiba kyamaanyi kubanga eba dimoni nga dimoni ekoseegwa omuze ebeeko kyetta ebeeko kyebba oba ebeeko kyeyonoona mu bulamu bw'oyo omuntu mu magenda ge mu famire oba enkolagana ye oba ng'emaze okulaba nti omuntu oyo ajja kubaako emirimu gy'akola mu nnyumba ya Katonda naye nga omuntu bw'oba oli eyo ng'owulira eddoboozi lino ng'olina ebintu ebifaananako weebityo oba kulya ttaka oba ngoye oba sabbuuni oba mafuta oba olusi olina ebintu byagala okunyiriza ebitali bituufu naye ng'ate gwe munda mu ggwe ekyoyo ekyo mwekiri obwo si butonde bwaffe Katonda bwatyo si we yatutonda era ekyo takitwagaliza wabula eyo eba dimoni eba dimoni era tugenda kugula ddagala lyonna owone ekintu bwe kityo bajja kuba bakulimbye bambi kuba ekyo ekintu kya mwoyo Katonda yasobola okiggyawo bw'obanga omanye ensibuko yaakyo ng'oba olina endagaano ze wakola ne sitaani olina okusooka n'oyatula ebibi byo byonna ddala ebyaviirako ekyo ng'ate obyatulira makkati g'abooluganda abalala mu Yesu Kristu kuba gy'oko mukyatula okukyogera wano mu kamwa kiba kigenda naye w'okisirikira w'okitadde mu mutima gwo ye ntebe sitaani w'aba atudde mu mutima gwo naye w'okyatula ne kigenda olwo sitaani aba agenda naye omulala yenna ng'olimu ekintu weekityo oba ng'olina omwana ng'alina ekintu weekityo oba alina ebintu byali ebitali bituufu oba ayagala nnyo okunywa oba mafuta oba kugawunyiriza oba biragalagalagala ebitali bituufu kuba omwana omuto akyali mumikono gya muzadde we waliwo abaana bato ng'akyali mumikono gya muzadde we ng'omuzadde asobola omuyambako n'omusabira kati ng'oli eyo ng'olina ekintu weekityo naye nga waliyegaddo kivaako. Mbadde nsaba nkubuuza ekibuuzo kino okkiriza nti Yesu Kristu asobola okuwonya sooka weebuuza ekintu ekyo okkiriza nti Yesu Kristu asobola okuwonya era n'akuggya ku muzo gwo bw'obanga okkiriza nti Yesu Kristu asobola okuwonya n'akuggya ku muzo gwo nga ozzeemu nti okkiriza nti Yesu Kristu asobola okuwonya mbadde nsaba ofukamire wekiba tekikuyisa bubi okole ekikolwa eky'okusinza Yesu Kristo oyo gw'okkiriza nti asobola okuwonya bw'omala okukola ekyo tusabeko ffenna ng'oyogera ebigambo bino gamba ayi Mukama Yesu Kristo nsonyiwa abo bonna benayisa obubi nsonyiwa abo bonna Mukama benayisa obubi benzijjukira ne besijjukira ebyo byonna ebitali bituufu bye nakola mikwano gyange nabo bye bankola ayi Mukama mbasonyiwa
Nsonyiwa abo bonna baliraanwa bange be nayogerera ebitali bituufu. Nsonyiwa bazadde bange ebyo byonna bye banjogerera ebitali bituufu ne mbanyigira mu mutima gwange. Mukama, nsumula okukyawa kwonna kwonna n'obutasonyiwa okuva mu mutima gwange olunaku olwaleero. Okuva ku ntobo y'omutima gwange, nsonyiwa buli omu gwe nzijjukira ne gwe sijjukira, ayi Mukama. Nsonyiwa buli omu era nsaba Mukama Katonda naawe obasonyiwe. Mukama Katonda, nsaba nange onsonyiwe. Nsaba nange onsonyiwe ebyo byonna bye nakola, bye nzijjukira ne bye sijjukira. Era mpaayo obulamu bwange, ayi Mukama, nga nzikiriza nti gwe wekka Yesu Kristo eyatonda eggulu n'ensi osobola okumponya. Era nsuubiza okuweereza, ayi Mukama, nsuubiza okuweereza n'okugoberera. Nzikiriza nti ndi mwonoonyi naye nsaba onsonyiwe, ayi Mukama. Osangule erinnya lyange mu kitabo eky'okufa, oliwandiike mu kitabo eky'obulamu. Njawukana ku ndagaano zonna ze nakola n'omulabe, nga nkigenderedde oba nga sikigenderedde. Mu linnya lya Yesu, njawukana n'endagaano zonna ezaakolebwa n'omulabe ku lwange, nga baazinkolera famire yange oba bazadde bange oba omuntu omulala nga yakola endagaano ku lwange era n'ayita n'erinnya lyange mu ndagaano eyo. Byonna neeyawula nabyo era mbyegaana mu linnya lya Yesu Kristo Mukama wange. Nsazaamu endagaano zonna n'ekintu kyonna ekitukwataganya n'omulabe. Nzikiriza Yesu Kristo Mukama wange nti ogenda kumponya. Nyamba, ayi Mukama, onteekeko ekisa. Leka ekisa kyo kinjogerere maaso go, ayi Mukama. Weebale nnyo Yesu Kristo Mukama waffe, weebale nnyo Mukama, nzikiriza omponyezza. Weebale nnyo Yesu Kristo, weebale nnyo ayi Mukama. Ayi Mukama, tutwala obuyinza eri amaanyi gonna gonna ag'ekizikiza agali mu bitundu byonna awali buli muntu ali wansi w'eddoboozi lino mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Tusazaamu byonna entegeka omulabe z'alina eri buli muntu ali wansi w'eddoboozi lino mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama bakuume.